ensisinkano 2017 yine mazo kwanjulwa enteekateeka ziwede wano ku Christian Focus Center mengo chisenyi ngenaku zomweza 2 munyajune 2017 abanavuganya kubumbeja nobulangira banene abajiwagidde banene bwojja mu nsisinkano ya Kingdom FM na Kingdom TV ate gwe ne kakutanda nokera oli wakuwangula ekirabo emiryango gigula wesawe muyanyiri kumajia paka sawa satu ezekiro abayimbi nga bakusanyusa mu nsisinkano 2017 we munene.